الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أبارون جابتيبوا أباركم كتغفقنوا ogw'ekitiibwa ogw'omuwendo, tendereza Allah subhanahu wataala, nanyini kutendebwa n'okutendebwa okujjuvu kutalimu bukendeevu bwonna. Allahumma laka alhamdu kullu, ayi Allah okutendebwa kwonna okujjuvu kukwo. Walaka shukuru kullu, ayi Allah gw'osaanira okwebazibwa mu buli kyengera kyonna ky'otuwa. Wama bikum min ni'matin famin Allah, tewaliwo kyengera kyetulina okujja ko buli kyengera kyetulina min Allah, kibeere Allah. Wa ilayka yurja'u al-amru kullu, ayi Allah ensonga zonna ziteekeddwa kuddizibwa gy'oli. Obw'ekitiibwa Allah gwe nannyini buyinza, nannyini mawanika amajjuvu agatalimu bukendeevu bwonna. Abalungi ab'ebitiibwa, oluvannyuma lw'okutendereza Allah n'okumusaba atuwe enkomerero ennungi era atwanguyirize okukola by'ayagala era atwekese byatayagala, tumaze ekiseera kiwanvu nga omusomo gwaffe tegugenda mu maaso nga guyimiriddemu olw'ensonga ez'enjawulo, naye tugendagenda mu maaso n'omusomo gwaffe olwaleero oguliko omuntu okugamba nti kenkuka kutegeera enzikiriza ebbiri, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ngezikiriza ezebbiri zaafuulibwa empagi emu olw'okubanga buli emu tesobola kuyimirirawo ng'endala teriiwo. Twasalawo nga tetunnabagenda mu kugaziya na kutunuulira buli emu n'ebigikwatako, ozitunuulira zombirirenga bwe ziri n'ebizikwatako nga ziri wamu, nga mu masala ge twajja tutunuulira ku bikwata ku nzikiriza zino twatunuulira wujubu talazumi baina shahadatayn, obw'etteeka bw'okubanga enzikiriza zino zombiriri zitambulira wamu buli emu eyimirizaawo endala, nga la ilaha illallah tesobola kubeera ntuufu okujjako nga Muhammadu Rasulullah etuukiriziddwa. Kitegeeza nti Muhammadu Rasulullah akwakkulizo akatuusa la ilaha illallah, so nga ne Muhammadu Rasulullah tesobola kuyimirirawo nga tewaliiwo Muhammadu Rasulullah. Nekibeera ng'enzikiriza ezo ziteekeddwa okuba nga ziyita bbiri era zombiri ne zifuulibwa empagi emu mu mpagi z'obusiraamu ettaano, nga bwe kyajja mu hadith ya Ibn Umar egandi bunniya al islam ala khamsin, obusiraamu bwazimbwa ku mpagi ttaano. Nabi sallallahu alayhi wasallam afaanaganya obusiraamu ng'omuzimbo, nga n'omuntu yenna ayagala akuba ekifaananyi ky'omuzimbo alabe nti ng'omuzimbo bwe gubeeranga singa omuzimbo gumenyebwako emu ku mpagi zaagwo gumenyeka gugwa, n'obusiraamu bwe buggibwako emu ku mpagi zaabwo bumenyeka bugwa, nga n'empagi esinga obuzito n'obunene eyimirizaawo obusiraamu y'empagi ya shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah. Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'atandika nayo kubanga gwe musingi omukulu omuzito oguzimbirwako emirimu gyonna n'ebikolwa byonna ebikolebwa mu busiraamu. Olugya ebitiibwa, twalaba wansi w'enzikiriza ezebbiri amasala ag'enjawulo. Mu nsonga ze twalaba wansi w'omulamwa ogugamba nti wujubu talazumi baina shahadatayn, obw'etteeka bw'okuba ng'enzikiriza zino ziyita bbiri
twalaba masala agasooka butulanu ddawati ila tawhid al adyan au wahdati al adyan nti kicham obucham bo kukowola kwonna okugamba abantu nti ddiini zifuulibwe ddiini emu kubanga Katonda ali omu era ddiini makubo etugamba nti okukowola okwo kukyamu lwa nsonga kutomeregana n'enzikiriza zino ebbiri obwetteeka bw'okutambula nga zitambulira wamu kubanga ezimu ku nzikiriza tezikkiriza nti Muhammadu Rasulullah ezirowoozebwa nti zirina ababaka zirina n'ebitabo ng'obukristaayo era mu kiseera kye kimu enzikiriza ezo okusinziira ku nsinza yaazo n'ebikolwa by'abagoberezi baazo biraga nti bimenyawo shahadata la ilaha illallah imenyawo okusinzibwa kwa Allah subhanahu wataala mu bwomu bwe ebiyimirizaawo okusinzibwa okusinza bannabbi n'okusinza abalongoofu tekisoboka kubeera ng'enzikiriza ezisi zifaanana bwe zityo aye n'otukowoola ti ffenna twegattire wamu kubanga ffenna tukkiriza nti Katonda ali omu so ng'entegeera gye tumutegeeramu n'ensikiriza gye tumukkirizaamu eyawukana nga bw'olaba nti bamushiriku b'e Makka baali bamanyi nti Katonda waali naye toyinza kugamba nti olukuba bamanyi nti Katonda waali kitegeeza nti ffenna tuli kyekimu nabo ekyokubiri twalaba nti bwe tumala okutegeera nti enzikiriza zino zitambulira wamu era nti omuntu yenna azimenyawo tasobola kubeera musiraamu wadde omukkiriza ekyo kitegeeza nti waliwo kitegeeza nti kufru man shakka fi kufri lyahudi wanasara ti omuntu yenna abuusabuusa mukafiri w'abayahudi n'abanasara naye abeera mukafiri au sahaha madhhabahum omuntu yenna agamba nti amakubo gaayo matuufu nga gaawukana ku nzikiriza zino ebbiri abeera amenyewa obusiraamu kitegeeza naye naava mu busiraamu ekyokusatu twalaba mu nsonga enkulu eziri kukwatagana entalaazumo zino baina shahadatain okukwatagana ku shahada zino ebbiri nti al hurriyatu al haqiqiya eddembe ettuufu omuntu yenna ayagala okufuna eddembe ettuufu eryawukana ku ddembe erirowoozebwa nti ddembe naye si ttuufu ayina kubeera ng'ayina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah era ne tugamba nti ne tutunuulira al hurriyatu al haqiqiya eddembe ttuufu wal farqu bainaha wa baina al hurriyati al fasida n'enjawulo wakati waalyo n'eddembe erirowoozebwa nti ddembe naye nga si ttuufu ngaabalowooza nti eddembe ye muntu okuba ne rayitisi ezimukkiriza okubeera nga atambula ku nsi kuno nga bw'ayagala akola by'ayagala awasa bw'ayagala awasa nga bw'ayagala omukazi afumbira omusajja n'omusajja n'awasa musajja munne mukazi afumbira omukazi munne n'omusajja n'afumbira omusajja munne omuntu asobola okusalawo okubeera nga afumbirwa ekisolo oba okugabira emaali y'ekisolo n'ebirala efaanana bwe bityo abalowo eri abalowooza bati ndye eddembe ettuufu eddembe ettuufu abantu kubeera nga bayita obukunya eddembe ettuufu abantu kubeera nga banywa emenge eddembe ettuufu abantu kubeera nga bakkiriza nga bwe baagala basinza bye baagala basinza okwagala ku myoyo gyabwe teeri eddembe ettuufu ng'abazungu bwe bagamba abalala ne balowooza nti okuba n'eddembe kwe kuba nti omuntu aggyibwako ebibi era n'ekiggisa ku muntu ebibi kwe kubanga evaayo omuntu omu najja n'afiirira abantu era ne bagamba nti Katonda Adamu alayhi salatu wassalaamu yalina ekibi ekisikira ekyokulya ekibala nga teri muntu asobola kubeera wa ddembe okuggyako eddembe omuntu alifuna nga ajjiddwako ekibi ekisikire ekya Adamu nga teri muntu asobola kujja ku muntu kibi kisikire okujjako Yesu olwabo ne bambala emisaalaba ne bakiteeka ne ku masinzizo nga balaba nti ye mununuzi waabwe
eyabawa eddembe ery'okubanga baawona ekibi ekisikire. Yesu bwe yafiira ku musaalaba, abo ne balaba nti eryo ly'eddembe. So nga mu kiseera kimba yina eddembe layini ega nti bw'olimanya amazima gali kufuulawo eddembe, nga n'amazima amatuufu kwe kutegeera Katonda mu ntegeera entuufu ey'okubanga Katonda ye Katonda n'ebitonde bitonde. Tegali mu kubeera nti Yesu yafiirira abantu, wabula ababaka eddembe ttuufu lye tugamba. Ababaka bayigiriza abantu ebya Katonda, so si ababaka okubeera nga nabo basinzibwa. Era ababaka tebajja kujja ku bantu kiri kisikire, wabula ababaka bajja okunnyonnyola Katonda, bajja okunnyonnyola abantu nti Katonda waabwe gwe bakkiriza nti yabatonda yateekeddwa okusinzibwa, n'okubayigiriza butya bwe basinza Katonda oyo yabatonda. Buli w'ogamba nti waliwo ekibi kisikire, oba otegeeza nti ababaka abaasooka Yesu nga tannaba kujja, okujja kwabwe tekwalina makulu, so nga ababaka bonna abajja misioni yaabwe n'ekigendererwa kyabwe kikulu ekyabaleeta kwe kutegeeza kato abantu Katonda gwe mukkiriza nti yabatonda bamuteekeddwa okusinza. Nga n'eddembe lyonna lye musobola bwe muba mwagala okuba n'eddembe ku nsi ne ku nkomerero, omutongozi Katonda ky'agamba mu Qur'an ng'agamba nti wama arsalna suratul anbiya min qablika min rasuli wange Muhammad tetwatuma lubereberera omubaka yenna illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, kujjako twamugamba wali kiteekeddwa kusinzibwa kujjako nze faabudu musinze nze. Noolwekyo shahadatu an la ilaha illallah, fafi shahadati an la ilaha illallah okkiriza nti la ilaha illallah ubudiyatun lillah, mulimu okusinza Allah, mulimu okulaga nti omutonze yatonda ebitonde yateekeddwa okusinzibwa. Ekyo nga kitegeeza ikhiraju alibadi min ibadati alibadi, okujja ebitonde mu kusinza ebitonde ila ibadati llahi taala, nebireetewa eri okusinza Allah subhanahu wa taala. Shahadatu anna Muhammad rasulullah, n'okukkiriza nti Muhammad rasulullah, ekyo huriyatu ttabaiya badala min an takuuna muqallidan li fulanin wa alani yakunu alqudwa huwa rasul, mulimu eddembe eryokubanga omuntu agoberera omuntu omu, tagoberera ono n'oli takola buli kyasanze kabula abali mu makyaki, buli kyaki egamba kyayo kabula abanabida, buli gurupu egamba kyayo. Naye eddembe ttuufu eddembe ery'okubanga omuntu agoberera omuntu omu, omuntu gw'agoberera yamuyigiriza ebya Katonda, omuntu gw'agoberera yamuyigiriza ebya Katonda. Olaba Allah subhanahu wa ta'ala agamba abakkiriza, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, abanga abakkiriza mwalina ekyokulabirako ekirungi okuva ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyokulabirako ekyo kigasa baani? Liman kana yarju Allah, buli nnaasi ula kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala wal yawm al akhir, nakunaku enkomerero amanyi nti ekyokulabirako kye ye nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebigambo bye, ebikolwa bye, embeera ze byamuteekeddwa okwekwatako okusobola okutegeera Katonda n'okutuuka eri Katonda ng'abasiimu. Ayinda Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba nti, n'agamba Allah subhanahu wa ta'ala omubaka agambe nti qul hadhihi sabili, bagambe nino lye kkubo lyange, adu ila Allah, nkoola abantu okujja eri Allah. Amakulu takoola abantu kujja eri ye kusinza ye, adu ila Allah ala basiratin, nga nzija kukumanya nga Katonda wange yantegeezezza nti kino kyenjagala kino sikyagala. Ana nze wamanittabaani, buli yenna anangoberera ateekeddwa okkoola abantu
ngaba kola jia kukumanya era ngaba kola kubali teri katona subhanallah Allah ya yawkana Allah ya sukuruma wama ana mina almashirikin sirima atubagata katona nebi ntwebila skola bantu kujeri kusinza wabula nkola bantu kujeri kusinza katonde ya batonda ero vye dembe tufu abaka libale tena abantu ero kubali giniza okusinza katonde omu soso kubakola okusinza buo soso kubanti bazewa bajeke chibi wabule chibi chivao chibi katonda ya chisonyi wangabe tunalaba sona abantu kutuka eri katonda angaba sonyi elanga basimi bateke mbeo kubeye angaba mtegeira okutegeira uko kumawula nogo merida wabaka beyatuma chubula banti omonti ye nagana wabaka abera aziza azilikide ekube ilimutusa eri katonda angaba msimi kubango kugoberera ababaka byekube gorokofu eitusa abantu eri katonda nga abasimi kubanga ababaka ebayigiriza abantu ebya katonda okugaana ababaka byekubo eritwala abantu muliro byekubo eritwala abantu muliro Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu ayem nti wa in tuti'uhu tahtadu omunabera mugoberedde mujja kubera nga mulungama قل إن كنتم تحبون الله وما قامت ما قال الله فاتبعوني وقبل رنزي قبان عزيم بيجلزي بيا الله يحببكم الله ني الله باقلي قبان الله تغيين قباقلا لابسيني كدابك بيجلزي بطيا ويا قلع سنزي نمقانا ناباقلا شكين واتشو كتما قوابك كن ينيولا بانتو بطيا ويبتك دوكسي زكتون دواب ngabo jokusina nanga Allah subhanahu wa ta'ala gamu mbaka agamin kul innama ana basharun mithlukum mochimanyi bulonye ndinza ni muntu ngamwe siri katonda sisinzibwa sibakola kujeri kunsiza naye yuha ilai katonda yampa dobaka annama ilahukum ilahu wahid kwa musinzibwa mugumtake dokusinza ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyom faman kana yarju liqa'a rabbi الناس نبكتو ولي الناس ركسين كان كتوندا وما ينتج يكم السين فليعمل عملا صالحا أقول بلي كلمك الناك توفا كرونج ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وباس إذا كتوندا بيتامجت كيتين تشونا ما أي يوم ريمو كلاك يوم ريمو كلا بكا كن ينولا بانتو نكبت جيزا تقبل ينوكسين زي يبتوندا so نالي نوكسين زي الله سبحانه وتعالى ezonno nga zenzikirize bbiri la ilaha illallah muhammadu rasulullah isingani mu ayeyo oba la ilaha illallah musa rasulullah la ilaha illallah isa rasulullah la ilaha illallah ibrahim rasulullah ohunga komuni mukabaka abaka batu mu masonga satu enkuru songa soka bayano tariq lil mawsil ila allah taala banyonyola abantu kubeli batu seri katonda songe yokubiri iqamatu alhujja bajje ku bantu okwekwasa kubanga abantu bali ekwasiza ni Allah kati rusulan ababaka Allah biyatuma mubashirin basanyusa omundhirin batisa alla yakuna linnasi hujja baada arrusul abantu bali mikubana kya kwekwasa oluvanyola ababaka tutebatu na ababaka subhanallah maina nagatu wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasulan tisobola kubonereza abantu okutuusanga mazo okubatumira ababaka kana nnasu ummatan wahida ba'atha allahu nabiyyina mubashirin munzirin wa anzala ma'ahum alkitab bilhaqq liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu fihi subhanallah subhanallah abantu bali ekibiina kimu olubereberye nga bonna bakkiriza katonda omu oluvannyuma lw'abantu okwawukana Allah n'abasindikira ababaka mubashirin nga basanyusa omunzirin nga batiisa wa anzala ma'ahum alkitaba n'abeera nga yabatuma n'ebitabo bilhaqi n'amazima la liyahkuma baina annaasi wala mulewa wakati w'abantu fima ikhtalafu fihi
mwebe bayawukana libana abanga bawukanye mwebe bayawukanam abantu nabiranga bavudde kumazima olwekyo abaka batumwa bajje banyonyola abantu Katonda byayagala bajje bajjewo okwekwasa eri abantu abantu batumwa babaka kyokusatu abaka batumwa nga kusaasira eri abantu kubanga abantu bandisobodde bonna kubeera nga bamanya butya basinza Katonda bali bonyebonye nga bola abantu abasinga babonaabona abaagano mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa anna natuma mabaka bajje banyonyola abantu butya Katonda bwasinzibwa wala wala gamu mbaka tuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sakutuma wala nakutuma ngoli kusasira eri ebitonde byonna mbaka nagati innama ana rahmatul muhda nze kusasira ko bulungam ekyabanga mtana mukitegeere yokusinana nga Allah subhanahu wa ta'ala abayagala kora uko Isa agamba nti wa rasulan ila bani israil mubakiri abana ba israil subhanallah mubakiri abana ba israil amakuru byamutuma mwabo bokka abanyonyola amateekaage era bwe yajja gibali Allah atugamba nti nabaga fattaqullah wa ati'un mukondere Allah nange mungondere tebamugondera kuwondera kwa kumusinza abo mugondera kuwondera kubayi okubayigiriza bya Katonda era nabaga ati inna Allaha rabbi wa rabbukum Allah yimurezi wange namwe yimurezi wamwe fa'buduhu musinze yeyeka hadha siratun mustaqim eri yakube tuf eri yakube gorokof norocho eddembe tuf eri mukumanti Yesu yafiirira abantu abambala emisalaba abagiteeka ku masinzizo bagula banga omununuzi obule eddembe tuf kutongoza Katonda n'okugoberera ababaka Katonda biyatuma okututegeeza byayagala muayenda lagati laqad ja'akum rasulun min anfusikum yabajjira mbaka nga ava mumwe nga muntu nga mmwe hazizun alayhi ma'anittum ng'ekimukosa kibakosa ekimukaluubiriza kibakaluubiriza ng'abalumirirwa harisun alaikum ng'afaayo nnyo kummwe bil mu'minina raufur rahim nga kubakkiriza musaasi mukwata mpola musaasizi abalumirirwa abasaasira kubanga ekimu ku bigendererwa by'okutumwa kwa babaka kwe kusaasira abantu n'okubalumirirwa n'olwekyabyo ebitiibwa mu byetufuna mu nsonga y'okusatira amasala gano agava ku kuba nti talazimu balina shahadatayin mumwe kulaga eddembe ttuufu alini mu kugoberera ababaka mu kukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'okumutongoza n'okugoberera ababaka yokusingana mu aya endala nga Allah subhanahu wa ta'ala gati qul agamba nti wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhinillah tetutumanga mubaka yenna kujjako yatumwa agonderwe ku lw'okukkiriza kwa Allah subhanahu wa ta'ala agobererwe so saasinzibwe ng'abalala balowooza nga kakatundu kalaga ekigendererwa ky'okutumwa kwa babaka banyonyola abantu bya Katonda so si basinzibwe so Allah agati wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun eyo aya eraga kigendererwa eraga amakulu ga la ilaha illa Allah kubanga la ilaha illa Allah egendererwamu okunyonyola abantu okusinzibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad Rasulullah egendererwamu okunyonyola abantu Allah subhanahu wa ta'ala gwe basinza asinzibwa bwati wango mbaka yanyonyola abantu utya basinza Allah subhanahu wa ta'ala bachaga ndo marsalna min rasulin illa liyutaa biidhinillah etwatu mbaka yenna kujja kota amatu liyutaa biidhinillah aberenga agonderwa ku lw'obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala eyo nga ya hikma kye kigenderwa mukutumwa kwa babaka so si kya babaka batumwa baberenga bajja ku bantu ekibi ekisikire nga bakirowozebwa eri abantu abalala abakkiriza bwe batyo sabaka tebatumwa kubeeranga tebatumiddwa bajje ku bantu ekibi ekisikire wabula batumwa nga bazze okunyonyola abantu ebya Katonda ojja kusinga musati Nuhu mu ntandikwa yaayo nga Allah subhanahu wa ta'ala era alaga Nuhu lwaki yamutuma ganti inna arsalna Nuhan ila qaumihi mazima ddala twatuma Nuhu eri abantu be an anzir qaumak tumugamba ntiisa abantu bo
من قبل أن يأتيهم عذاب أليم نتبين نبا كباتو كاكو ربيري بريين نتبين نبا كباتو كاكو إبونا لسيبيروما قال يا قوم إني لكم نذير مبين نغتبانج بانتبانج نزاكم ويني متاسا نمتيسا وارواتو أن يعبدوا الله مسينزي الله واتقوه واتقوه وعطيعون ممغوندري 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 Mugondere mberenga kumisinza yeka, mugondere, mugoberirenze, banyonyole amateekage. Eche chigendere wacho kutuma kwa wabaka. Oyono nga yimbaka ya soka. Soso kubanti ya wabaka. Bonate bengina mungaso kwa wabaleta. Kubanga abantu. Basikala kechi vye kisikire. Kabali nide nabiye sarisi ratu wa salam. Ajaba jie kechi vye kisikire. Chigambe kyo sichitufu. Tujagena maso no kutunulira. Ensongeyo nga tulaga enzikirize eyo sintufu egamba nti abantu balina ekibi ekisikire nga nabbi Isa alayhi salatu wassalam yali alina okujja abajjeko ekibi ekisikire basobole okufuuka ab'eddembe wabaraka llahu fiikum wa jazakumullahu khairan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.